Ngena kusomweza biri mwendo mwezo gwe 11 omwaka guno twakulaga emboza abantu abawangala n'akawuka akaleeta Mukenenya bw'obaawa wabiri Omusumba Martin Ssempa mu kkooti y'akakiiko k'obwenkanya aka Equa Opportunities Commission kyaddirira Omusomba Ssempa ng'ayita ku mukutu gw'ogwa Twitter okuwakanya empaka ez'abavubuka bannalulungi abalina akawuka akaleeta Mukenenya ab'ekitongole kya SEHA kye bagamba nti kya busosoze. Kati olwaleero omusango guno guzzeemu nga gubadde maaso g'omulamuzi Joel Cox Ojuko era ssentebe w'akakiiko kano ku Kingdom Kampala. Oludda oluwabi lukulembeddwa Munnamateeka Dorothy Amron lulaze nti empaka zino zigendereddwamu kukubiriza abavubuka abalina akawuka okumira eddagala okwekkiririzaamu n'obuteyawula mu bantu. Come out boldly to advocate for adherence to medication, create awareness in terms of healthy living, proper feeding and preaching acceptance and love of this is who they are free to participate in any societal activities like beauty pages, like just like any other person. Agambe ebyayogerwa Omusumba Ssempa biraga nti omuvubuka alina akawuka ka Mukenenya talina bwogerero wadde okwetaba mu mpaka z'essanyu zonna. Oba omuntu alina siriimu dembe lye freedom of expression nga bwe yagambye naye dembe lye okwogera bino ebintu. Eddembe nga woba oli expressing nga tolina kukosa balala kwega twakitabanga kya si kya bwenkanya okubeera nga Paasita omulamba Paasita Martin Ssempa ajja mu platform eyo n'awandiika ebigambo ng'ebyo. Ssempa bw'abadde yennyonnyolako agambye nti empaka zino abalina okuzeetabamu balina okuba nga balina akawuka nga naziwangula afuna ebirabo eby'enjawulo okuli emmotoka, obutuuze mu mawanga gannaggwa dda ne ssente enkalu. Ssempa ky'agamba nti kiyinza okuviirako abavubuka okuwalirizibwa okufuna akawuka akaleeta Mukenenya basobole okufuna ebinaabayamba okuva mu bwavu. Manya abantu balwanira visa. Bwudi asima bwawangula empaka n'ofuna visa n'ogenda n'oyogera ku siriimu biki biki. Abaana kijja kuleeta message enkyamu. Nze kyennabagamba saagaana mpaka zaabwe naye empaka zaabwe nazikangavu ne nga nti eyo idea ekirowoozo ekyo kibi. Nyina n'akwatira ensawo yange ewange ayina siriimu abeera wange. Kati oganti nsimanya mpisa bubi abantu ekyo kikyamu. Ssempa abeewuunyiza okumukuba mu mbuga okumukazaakaza ate nga Musumba ne yeewuunya lwaki baalonda mu ye yekka songa abaayogera baali bangi. Nze nange kinneewuunyisa kuba mbadde ndowooza bagenda kumpita wano kumpa birabo olw'okulwanyisa siriimu naye ate nzize wano mbubanzigulako musango kubanga empaka z'abawala ebijujulu n'ogamba nti kati Suna Ben agenda kubeerawo wali ku biwala ebinyaanya ebiyina ki ebiyina siriimu olowooza abavubuka balowooza ki. Omusango ojuka alagidde enjuyi zombi okukomawo nga 19 December okwongera okuwaayo empoza yaabwe. Robin Anantale yakusakidde ekkulire lino ku lwa Bukedde TV.